Bweti embeera bw'ebadde olwaleero lwonna mu bitundu by'e Busujju ebitali bimu. Abasajja, abakazi, abavubuka n'abakadde, buli omu abadde alwana okufuna ku sukaali abadde yafuuka ka sukaali. Oluvannyuma lwa bbeeyi ya sukaali okupaala ate nga wabbula, minisita Vicent Nyanzi yasazeewo okwetuukira gye bamukolera, bw'atyo n'amusuubulayo era abadde mu bitundu bye gye bamulonda ng'atunda ku siringi za Uganda 1,300 buli kiro. Naye ate ekiwa obunki abayinza okwesanga bayinza okufuna obw'1,300 lwa nsonga. Kyonoye w'obuveera bamutunda ssente zisingako naye ate oli nja kupima mupimi owa kiro atuteeka mu buveera buno obwa kiro. Minisita ategeezezza nti ekimukozesezza kino, abasuubuzi babadde bayitiridde okukamula mu bannayuganda ssente nga baseera sukaali so ng'ate bo bamusuubulayo ku bbeeyi eya wansi. Atali mu parking ono gwe tupima ogwo kiro eri ku 2,228 ku factory. Kati bw'oteekako transport naki olina kutunda 1,300. Era gye mudoga nti nkya mutunda 3. Era agamba nti wakugenda mu maaso n'enkola y'eno okutuusa abasuubuzi lwe baneddako ne bakkakkanya emiwendo gy'ebintu bye batunda. Bbeeyi tekyukanga kwemalidde ddala emyezi erina miramba ng'eri ku bbeeyi kwenda kulita. Kaakati kino kyokka kye kijja okunoga eddagala okulaba nti emiwendo gy'ebintu gikka. Kaakati buli anaagaana ng'okussa ekintu n'aseera abantu nga ffe tubireeta. Buli lwanguza tuli owa 13. N'abaana kasuzaale. Abakola sukaali olunaku lw'eggulo baategeezezza nti bbeeyi egenda kukka ng'omwezi guno tegunnaggwako, kubanga ekkolero lya kinyala ligenda kuddamu okugulawo.